karam abarunji abagora mwana abatula babali ku rutimbi gagadde orofero nyini rumanyi Salam TV TV yokka mugwanga alhamdulillah ogira bango tebinkera ogira banga masha Allah taala mwebali tulaba mwebali jiraba mwina bitundu ebyenjawulo tubadekeyo kalisizo tegeti abazi sajja seka nsere ku mutumba anaseka sesimba abazi seka sesimba mwina bantu abantu uli omwayo gere nsonga zi masha Allah taala ku Salam TV mwebali denaga ni Salam tchalabika bambaga antu chajira ba obude mitundu ebinja olo right ruka yao waliwo abasiramu bafabalunja ao kuyimira okugamba nti tufuna gonja kasoli n'abagule kuni bagule nkoko agaseka salam mwebali kupanga mubako jazakumullahu khair ekimukola kya peyi tusaba ekitiibwa Allah abeerenga batusiimira teera babaddewo abaali ekiwangala mu kuziika mukadde waffe Alhajj Rukyamuzi Asumani ekiwangala nakasoga kiwangala n'obutundu abo bonna bona ogenda osingana abantu nga musanvu bonna almost ebadde kiliki emu nga weetyo etambula yayingira mu kibuga ebadde ekola bonna bafudde mu bbanga lino right ajimagoba yasooka bonna abazze baddakaawo after month to month mu kitundu almost kyekimu kyonna ebino bikulu nnyo mungu agenda n'abazinyako lutya kasemra ma mungu katina mu abatandisa obakwatako so tuyina kwetereza bwetereza mu mbeera yonna tusaba kitiibwa Allah asaasire era abeere nga ffenna atuwa obulungi ab'emikwano abalungi ensi weti bwetambula olina kweteekateeka bwetesitesi n'oba nga wetegekera ekiyama wetegekera akaseera kakugingira mu kabuli wetegekera akaseera kugenda okusinkana Allah subhanahu wataala weteekateekateeka Allah akutaasa obuzibu bwolunaku lw'ebbaliro ebyonna obikola kati ng'okyali mu nsi nsaba kitiibwa Allah subhanahu wataala akuwa obulungi era abeere nga akusiima mukkirize mbategeeza emikwano gyaffe abalungi amawulire agava mu Tawakkal Travels kitongole number one mu ggwanga kutambuza kusaabaza abantu okubateekateeka n'obategekera ensonga z'emakka repeat number one ekitongole number one ekikutte enamba esooka kubanga kitambuza n'okusaabaza abantu Tawakkal Travels nze kenyini nze nkikulembera Tawakkal Travels ekitongole number one alright mu ggwanga lyaffe Uganda ate era mu maaso awo tujja kuba number one mu East Africa ne mu Great Lakes inshallah taala so tusaba Allah atuwa obulungi ayongere obwangu tumwebaza Allah watusiza so far tumwebaza Allah ku byonna tusaba kitiibwa Allah atwongere obulungi mashallahu taala kitongole number one Tawakkal Travels wekiri era amawulire agavaayo tubategeeza nti tuteekateeka abaagala okuwunzika omwaka mu December nga muli kaaba yesaawa tuwunzike ffenna omwaka nga tuli kaaba tutandika omwaka nga tuli kaaba resolution ziwandiike naye jangu zipresenting emaaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wataala jangu zipresenting emaaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wataala resolution ziwandiise zonna zipresenting emaaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wataala nsaba Allah akuwa obulungi era abeere nga akutusiimira allahumma amin malako omwaka tandika omwanga oli kaaba ayagala tugenda mu January it's okay I have that arrangement inshallahu taala ayagala okugenda e makka mu ramadan enteekateeka weeri wewandiise nga list tenaakujjula e ramadan ekyaliko naye twagala ejjule kubanga we book for a specific number of people entubanga tubawa bitugwanira okubanga tubawa then aba ija namuwe mutyo istime banange istime up kubanga ebiseera bya ija nawo mumanyi mwalaba mwaka oguwedde twali tutya n'ebirala okwewala okugwa mu buzibu bwa visa buzibu bwaki nteekateeka mbi aba gavumenti ya Saudi Arabia asawa negamba nti ensonga zino zitanname west yesaawa okyalire era ogende mu ofiisi yo ogeyonna naffe abataka tugamba yesaawa oje mu ofiisi ya Tawakkal Travels tubirenga tuteekateeka ensonga za Hajj leta sendi tani kusasulako tutambulewe tyompolampolampolampola oli wa musaala oli musubuzi oli ki zikulemye kukwata omulundi ogumu tukkiriza ekibanja mpola mashallahu
taala ayagala otambula naffe omwezi guno ogwa November sijakwenda kuzomweza abiri musanvu nga tuli Makka inshallah taala nja tambula n'omuntu ali special ebagiyita umra special nja tambula n'omuntu ali special njagala y'abantu batono just njagala y'abantu batono tebajja suuka kumi so nolwekyo sofana akafuna abo basatu right kati mbuza y'abantu musanvu njagala nawo nsaba obeere kwabo inshallah mu November ono kwetuyingira 27th sagala abantu bangi olw'ensonga nti umra it was special for the special people abali na embeera ez'enjawulo nsaba Allah batusimire era batuwere bulungi mbaddamu mugenda tambula n'omuntu ow'enjawulo ennyo mwawonna abanatambula naye mujja kugamba nti weebale twagaliza bulungi nkiddamu mujja kugamba weebale twagaliza bulungi temugenda tambula na sudaisi aa gwengenda otambula naye ayinza okuba nga wanjawulo n'okusinga abo boosuubira nti banjawulo should I repeat ayinza okuba wanjawulo nga yagala Allah subhanahu wataala ng'edduwaze mungu azaanukula olw'ekyo kyali kikyali n'embeera gy'ayitamu na buli kimu kyonna right ekyo kyali kyonna abaali batambuddeko naye banjulya n'olwaleero aga nti amutuufu it was a great experience nkubuulya muganda wange mwannyinazi mukwano gwange ayagala otambula ayagala ogenda ne tawakkal this is the time you come kubira essimu nja kujjawooli insha allahu taala simu zange nga bulijjo zeezo alhamdulillah oba osobola kufuna mayambala omwalimuwo azizo ku 0701 94 1001 for hajj and umrah services tawakkal travels masha allahu taala allah kusime era kutuwere obulungi abayizi bakaimpe muslim bategeeza nti mwina dina ya mwina kuzomwezi 16 nja kubeera awo ku serena 16 nja kubeera ku serena hajji ali balunywa ate nga chairman wa tawakkal travels chairman board abategeeza mwina mujje bungi mwina mujje masha allahu taala tongere connectinga nga we are celebrating 40 years of excellence Kawempe Muslim Senior Secondary School 40 years of excellence as we celebrate please come and join us inshallah taala oluvannyuma lw'ebyonna mukkiriza mikwano gyaffe abalungi tuddate ku topic w'emusomo ekiwandiikiddwawo kiyitibwa adhan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ينقو جربي آذان يا آذان yogerwako ya adhan masha allah taala jitukora enchane gulu uli kwazina tukuze tuli okwazina tusomye okwazina abana afite basomye okwazina tubaga mwazine fe twakulirange nkube tonya tubaga mwazine bane tonya ne bawanga bane tonya bugunira bwatuka laddu laddu zinga laddu no ulira muzira bitoke ne bigba miti jigba jikutuka bagane mwazine amasinyalaze ugende ulanga omuti gudde ku miti ja masimu kuweza amasinyalaze matanyalaze yale usparkinga ugende ulabanga amasinyalaze gavudde ko insinetia misana tuku insinetia neche batugambanga okola batugamba anti mwazine kwazina chikuru nnyo okwazina yatwa yazina ogera kulabanga nga enkuba ibudde butandika okukakkana mpola we grew up fetwakula nga bamama bafa balungi abatuzaala Allah bazaasire tegedi hajjati naiga hafsa mungu amzaasire bajjati sara kezaala bajjati fatuma nanyonga bamama balungi abo alright bamama bafi bonna saba Allah subhanahu wa ta'ala batuzaasire ya rabbi so wetwakulira ngokwazina kikulu nnyo nga watugamba mwazine nga buli mwadda mukasonda kokwazina kufukufu kokwaki okwazina kikulu nnyo ekyo wetukulidde mpaka mulembe guno olwayo buli kimu kyonna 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 abantu balansi obizanyisa obizanyiramu naye ffe wetukulidde ngaokwazina nsonga y'amaanyi nnyo
umwana bachikubiriza nnyo nti omwana abanga azaliddwa omumwazinira tegedde eranga olaba omwana nga ayina embeera gyayitamu nga sinungi gamba nti nyo tebamwazinira akabakaba tebamwazinira tegedde baleka tebamwazinira baleka tebamusomera dduwa okwazina kyalinga kikulu nnyo eri omwana nga tumwazinira mu kutuuka okwa jjo n'okukimisola mu kutuuka okwaki okwa kkono omulembe guno abantu abamu batandise okubanga babijoogajooga bintu mubirabanga ebyokusaaga abantu balowooza nti oba adhaani bo be bajeekolera nti oba yaabwe tebamanyi kiki kirimu adhaani bikulu ki ebirimu adhaani nkizo ki erimu adhaani kyama ki ekirimu adhaani abantu bayimanyi they don't care gamba obasiŋŋaana bakola bebaagala akadha nano fi zaman tuli mulembe olwaleero ngaabantu tebafaayo tegedde bali awo bwe batyo omugamba bannange okwazina kwalaga luddawa tegedde so okwaziinira abaana tebakyayaziinirwa abaana tebakyakimira sola mu kutuuka kwaki okwa kkono mungu abasaasiri ya rabbi era atuwa obulungi fenna era abeere nga atusonyiwa fenna abeere nga atugulyawo mashallahu taala nsuubira bitegereka ebigambo ebyo tegedde nsuubira muntegera bulungi mikwano gyaffe abalungi abatulaba abalungi abali ku lutimu bigaggadde olwa salaamu tv mashallahu taala so wetukulidde ngaekigambo kyokwaziina mu mbeera yonna kikola era nga kyanjawulo kyankizo nnyo era nga abantu tutambula n'ekigambo ekyo naye twakivaako we tutyo netukitwala tuli negligent bigambo ebikulu webityo tetufaayo adhaani nkulu adhaani fe twakulira nga olimu bayitanga obukalabanda simanyi ki modomodo webityo naye ebimu ku bintu abantu bebasimbanga mwaziine tebujja kukyamawo obukalabanda abala bakubangawo misalaba nga ti ennyumba y'omusiraamu awali okwaziina kikulu nnyo okwaziina etwakulira nti akwaziina adhaani mwaziine ogenda olaba nga ababadde batya ngaokwaziina kugobawo ebintu byonna n'okutyoko nokukendeera okwaziina kwagobanga sheitaani nga nabbi kyeyagamba sallallahu alaihi wasallama okwaziina mwaziine kubanga sheitaani edduka emisindi negera kwaka nnaku bisinde speed edduka bali okwaziina tesobola kubeera wantu webaziinira kati abantu olwokuba nti yagala obasalako omulembe guno ogenda okulaba nga ebatamisa ekiyitibwa ki ekiyitibwa okwaziina njus bibeerawo nga mubeera mu community nga teririmu kwaziina abalala mu maka gaffe temukyalimu kwaziina olyejja nga akima bukimisola fahasib nga nti tukima bukimisola ngaamaliriza ngaatambula waki الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله محمد رسول الله حي على الصلاه يا الفلاح قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله ابان توزن يسوكو ازينا تجد ابان توچافايو توچافيو دلا اتول نو نيكوا كسالا اغيرا بغيزا انت يا موازينيا زيني داكو موزيكيتي وغينزه كو موزيكيتي ديديغو اورايت او يبا داكو اكو اكو سيجنو نكات ساوا يا كسالا ني نيوبا يتاكي سامو اذان mukwano mulungi yaziina ngati asiika okwaziina kumala kulio wabadde mumuzikiti nga otabadde mumuzikiti akati ebya lulingi ya masjidi ebere yamaki ya masjidi naawe naawe mukwano wange mulungi yaziina awo babadde bakujjukiza nti obudde bwesola bukozeeki butuuse era omwaziinyo yatuyambako otujjukiza owomuzikiti n'okujjafe abagenda okujja ku muzikiti kijja kubanga kimala nga ati obanga wawulidde okwaziina okwomuzikiti kimala enyumba yeeyo osonda bwetagisa okuwulira kwa dhaani giseemu mukwano gwange omulungi allah abeere nga akusaasira era abeere nga akuwa obulungi era allah musaba abeere nga enyumba zaffe azisaamu okwaziina n'abaana baffe tubayigirize okwaziina kukulu nnyo okwaziina okwo kubanga n'abakyala bamaama bagenda ofuka bamaama baeggwanga they are the future mothers okay bamaama baffe abeggwanga must be taught how to call adhaan right they must be taught because bagenda osomesa abaana bano bagenda osiiba nabo
bamama bagenda usiba n'abaana abo nolwekyo balina okusomesa obukwaziina bakutegeere era bamanyi kyebagenda osomesa abaana bagenda okuzaala bagenda osiibanga nabo nga taata agenza okukola insha allahu taala saba allah atuwa bulungi era fenna abeerenga atusiima ab'emikwana balungi oluvannyuma lwobawa taalikaati ezo okwaziina okwo tekuva buvi mu bbanga faasibu kyajja buzimu nirija nedda kuyina ensonga lwaki owekitiibwa allah subhana wataala yakutuwa era kukulaga tiddala mubutuufu laisat al adhan min kalaami bashar si bigambo bya muntu nti omuntu yakola kozi n'ayiiya nonono si bigambo byakuyiiya aa wabitunuulya adhan word by word nogitunuulya adhan paka gimalayo ogenda okusiŋŋaana nga erina ebyenjawulo ebyenkizo ebyetagisa okuba nga omuntu abanga abitegeera masha allahu taala dauni munzikiriza emikwano gyange abalungi udhakirukum mbategeeze era mbajjukize nti anna al adhan obadde okimanyi nti adhan eyo gyolaba yataallak min 50 kalima erimu bigambo obadde okimanyi nti adhan eyo gyolaba ajatfarida obadde okimanyi tegete nti adhan eyo gyolaba erimu bigambo 50 bibale biwandiiko allahu akbar allahu akbar ebimeka wandiika allahu akbar nade ngambi muganda wange jafari abeere wano lekana nga abisika bulungi nyayi baleetere bulungi tutambule fenna tubibale one by one allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أذاني جولبا إبي قامبي بينجو كده بيونا بيلي إبي قامبو مكم ياتان تجد ebigambo 50 words adhaani erimu ebigambo 50 naye osaala eswala mumeka ddamu tinsaala eswala 5 olunaku ezetteeka naye obadde okimanyi nti nabbi sa salamu yagenda mu isra miraj eswala zebasooka omuwa owekitiibwa allah subhanahu wataala zeyamuwa yamuwa esola 50 zeyamulaalikako kusaala yaumiya nabbi saa salama nasiŋŋana nabbi musa alaihi salatu wassalamu musa namugamba nti ddayo eri allah abantu bange nze mbamanyi nze nayina esola weziti 2 naye abantu nga tebazisobola abantu bagenda kusumbuwa ddayo ewa allah subhanahu wataala obeerenga omusaba akukendeereze ku sola nagendanga wayambuka wadda musa namugamba nti bakendeerezaako mumeka nti weziti nabaga nti aa ddayo ewa allah omusabe ofukamire maaso gekitiibwa allah ajja kukendeerezaako ddayo ovuuname mumaaso ga allah mungu ajja kukendeerezaako namuzayo emirundi paka ebaawe zisola 5 musa naddamu namugamba nti ddayo ne 5 nyingi nze nayina esola 2 zokka naye era abantu nga zibalema eze 5 nyingi nabbi sasa nagamba nkwatibwa ensonyi nkwatibwa ensonyi bwana majid bwana jafre sebo jangwa ntutambule fenna insha allahu taala so esola nayina esola 5 naye nga nyingi nabbi naga nkwatibwa ensonyi allah wange mwetazeeko nnyo buli kaseera nedda enough is enough sigenda mwetalako allah subhanahu wataala ekyo kimala nolwekyo ezi 5 zijja kumala nabbi nakkiriza okutwala esola 5 naye allah we namugamba kuwadde ensola 5 naye buli sola gyosaala ekubisibwamu 10 kitegeeza nti esola 5 zivaamu esola 50 yaumiya
isola zensala olunaku bye bigambo bya adhan nti bayina okwita emirundi 50 originally did you hear that bayina okukoola emirundi 50 50 times a day in a single day every day they were supposed to call you for a prayer 50 times bayina okukoola emirundi 50 but because Musa pleaded before the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala rukwati Musa yaddeyo nasaba Allah is on as reducing so we got a reduction of all right ne watu wanambe yo yesola etano zetu sala Allah nazikubisam musola etano zetu sala zeteka Allah azikubisam izatu laliki wako zili tano Allah nazikubisam emirundi 10 noma ngosadde sola 50 byebigambo 50 ebiri mukwazina subhanallah tichisobola kubanga wechityo nga bigambo bya bantu ebyewunyisa ebyenja olenye biri kwa adhani ekimukubyo checho adhani wado chimani mkwano kwango mulunji ndi adhani etandika adhan etandika bikalmat Allah nilinyaliwe chitiba Allah subhanahu wa ta'ala adhan etandika nilinyaliwe chitiba Allah subhanahu wa ta'ala adhan jula be etandika nilinyaliwe chitiba Allah subhanahu wa ta'ala ne khatimisa nilinyaliwe chitiba Allah subhanahu wa ta'ala still tugendo jitandika zwanikane chikambo Allah nitumaliza adhan nechigambo Allah wanachitani kachigamba Allahu Akbar Allahu Akbar nitumaliza ntugamba la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah chigambo Allah nache kisemba yo adhan yetandika nechigambo cha Allah erinya lya Allah Allahu muganda wange jofu itali huku nanibadde mbaragano kupepa bulungi ngajisike dala bulungi nisimani wabu umaru busula yanajisiko bulungi idhini ijela wala nechigambo ya Allah chichisembira yodala echigambo chisoka Allah tegeti al-adhan yubda bikalmati Allah adhani itandika nechigambo cha Allah mwimu kweunisa kwa adhani ate nibanga emaliriza wayantahi bikalmat Allah nerinya lya Allah ismul jalal erinya lya Allah subhanahu wa ta'ala eryebesh erisinga okubanga lya amanye eryenjawulo erinya lyo kitiba Allah subhanahu wa ta'ala erinya lyo erinya lya Allah tugambe nti ugambe ekigambo ekigambo Allahu akbar oli ekigambo Allahu akbar Allah is the first word. Then, watu watu maliliza, tugama tia, La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Habi tigere kisi. What's an amazing, whatever, it's very amazing, mashallah. It's sincere. It's amazing. It starts with the name Allah and ends with the name Allah. That is Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ajaz. Ibiye unisa. Right? Ibi kulaganti binu sibi gambo. Giyamunt. Mabla bigambi wajitiba Allah. Nensengi ka siyamunt. Mabla ansengi ka rabbani. Wajitiba Allah. Jateka teka yeke njini. Allahumma salli wa sallim. Wabarika alayhi. Ndoza tutamula fina mikwano jafa balunji. Adhunu, antum mai. Tutamula fina, nsabu chitiba Allah subhanahu wa ta'ala, abatuwe rogulunji, ila mwena abirenga buliumu, ammalila, masha Allahu ta'ala. Naam, echila leche unisa ku adhan. Pyata saa kuna buongo. Agamati, aktharu kalmati. Takarrara.
ekigambo ekisinga okweko okuddingana mwadhan mwenye ekigambo ekisinga okuddingana mwadhan akthar kalma ekigambo ekisinga okujo ekigambo ekisinga mwadhani omwo okuddinganwa ekisinga okuddinganwa mwadhan kigambo ki Allahu ismul jalal erinnya lyo kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala Allahu abange erinnya lya Allah erigamba nti Allahu Allah subhanallah liddingano emirundi emeka erigamba eryo erinnya lya Allah eryo tuliddingana emirundi emeka muganda wange Geoffrey bwe yabulidde luddawa kwatubandi batukibala ekigambo ekyo netukibala ffenna an ana maakum right nga ffenna tubala ffenna ntambula masha allahu taala nolabanga etunyumirwa era nga etutambula bwe tuyiga biidhinihi jalla waala naye simanyire ero gyabulidde mungu amusaasiramu obulungi ate ne mubwana wange bwana umaru simanyi naye gyabulidde ne byonna tusaba allah subhanahu wataala tuwe obulungi masha allahu taala naam erinnya lya allah esinga okuddingana mu quran mu mwadhan liddingana emirundi emeka emirundi kumi na gumu lyajja mu statement esooka allahu akbar awamu noddamu allahu akbar nolyowulyera ogwakubiri noyiddamu omulundi ogwokusatu allahu akbar ogwakusatu n'omulundi ogwokuna allahu akbar ogwo gwakumeka gwakuna aha netujja ashhadu an la ilaha illa allahu ogwo gwakutaano yeri statement esemeyo ddala noddamu era ekigambo ekyo emirundi ebiri ngoli mwadhaani ashhadu an la ilaha illa aha allahu illa allah illa allah erinnya lya allah era allahu lize ogwamukaaga neriddamu ashhadu anna muhammadan rasulu rasulullah yes allahu rasulullah erinnya lya allah era liza lijja ogwamusanvu netuddamu ekigambo kyekimu ekyo right shahada yannabi sallallahu alaihi wasallam ashhadu anna muhammadan rasulullah allahu yera lizenga lirisembayo erinnya nirijja omulundi gwa munana wano hayya ala salati wali hayya ala salati wali hayya ala falati wali hayya ala falahi tewali nene tuddamu era allahu it happens guze allahu akbar noddamu ogwokubiri allahu akbar ejo mwenda then ogwokubiri ejo emirundi kumi nenekloze esembirayo ddala statement esembirayo ddala la ilaha illa allahu la ilaha illa allahu olaba erinnya lya allah ngetwagambi ti erisembirayo ddala yani lijja omirundi gwekumi n'ogumu lwaki mirundi gwa kumi na gumu lwaki allah agizzeemu emirundi kumi na gumu ebigambo bya allah tebiva buvi mu bbanka okulaga nga mulundi gwa nsuusuuba ate era guleesi nga guli kumi na gumu okulaga nti huwa alwahidu al ahad right tagattibwako ali omu yekka alfardu allahi la niddala tayinaako na kimu kyoyinza mussaako owekitiibwa allah allah wanjawulo wankiso wabbeeyi rabbuna allahu nolwekyo enyukuta oba enamba ya kumi n'emu emu kubiraga obuyinza bwekitiibwa allah subhanahu wataala nokulaga nti wekitiibwa allah alyomu yekka wakadhalika ebimu ku binyuma ate era nti okimanyi mirundi erinnya lya allah gye laddingana mu quran erinnya lya allah lyajja mu quran emirundi bibiri no emirundi enkumi bbiri mu lukaaga kyenda mu mwenda newasigalayo enamba emu era enamba bagirekayo allah kulaga aleesa amanya ga allah then nakulaga ayina gyaleeseeyo naleka erinnya limu olaba allah kyakoze era akoze enamba yansuusuuba kyokka ate ekyenda mu omwenda yesembyeyo ate emanya ga allah gali kyenda mu mwenda
nemu gechenda mu mwenda ngali nelia Allah li nyini elinyale je nyini nga sifat right nga sifati nelia Allah li nyini ngadi teliriko kwatanika Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus kati ejinjwa chenda mwenda olaba Allah wakulaga jinakulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala yaino kubanga asinziwa ebiri mwadhani simanye bwali bitaddeko obwongo bwe kubako wala nogano kujjo kusala ogenuranga buli kimucho no ulambo bona bona Mungu aina cha kuita ko eraga galo belengo jozi mili zawe sala nulicho al-adhan si akwera always just tayo fahasb la ine songa lwachi weri elinya lya Allah liddingana mu Qur'an emirundi 12 murukaga mukinda mwenda ngo mwende kujabuz tegeds tekujabuz just fahasb la kuitibwa adads awwalji ولكن يجب ان يكون هناك اشياء الله سبحانه وتعالى نعم وبدومني اكثر الحروف تكرر في الاذان ان يكون هناك اشياء مثل ما يكون هناك اشياء مثل ما يكون هناك اشياء مثل ما يكون هناك wadosa deko bongo ogina singana nge nyukute zikole linya lya Allah linyini nyukute ya alf ni lam ni ha nyukute satu this single kudinganwa I repeat nyukute zikole linya lya Allah subhanahu wa ta'ala nyukute satu muadhan isingena kudinganwa aino kusinziba ya Allah come for Allah goja kuja kumirimu akuja kubino na bino ye Allah ogenda kuvuna mamasoga Allah ogenda hayya ala salah hayya ala alfala mujeri salah mujeri okwesima muleke obyonna right Allahu akbar Allah singa bino byonna byonna singa office asinga chi asinga midara asinga boda asinga taxi asinga byonna bye muwavush right that is Allah subhanahu wa ta'ala That's why enyukuta subhanallah enyukuta ezasinga okudinganwa emirundi emingi zezikole ninyali okitiba Allah subhanahu wa ta'ala adhan yakosebwa nyukuta ziwerako nenyukuta singa okudinganwa mu migambo bya adhan amakumi ameka atano nyukuta ziri satu alf lam neha They happen to appear most muadhan. Oh, are you bit at the kobongo? Huh? Saba Allah subhanahu wa ta'ala at wawrunj. No bitegeda. Alif ye singa. Teged ye singa. Yo alif ye singa. Ere jie minundi ye minj. Watalihi lam. Thumma talihi ha. Ngao zidinganu wako. Alif ye singa ku jie minundi ye minj. Baji dingana minundi minj. Muadhan. Lam uneddingano emirundi neddako right ikwata cha kubiri ha unesemba yo uko nebange ikwata cha kusatu munyukute ezisinga okuddinganwa mwadhan so bila mbitegede chinkoze winyo kamera man taliwo nwan badoso lo bitegere nyo kwana badde mpitese se bulungi ne Mungu akusasire akulunga mi muganda wange mashallah taala Nyebyo na atabiteke dusa okuntu sokungamba then nimbanga ate nyongero bikunyira bulunji no bitegera bino bikuru we take time right to meditate you take time to read you take time to research you take time to look at things so singenge lya balaji babira bamu la you getting the secrets ebya marwachi kino chidinga no wichi ila Allah agendera mochi تجد لغات القرآن ولمي القرآن لواشي نيكو تزنو زدين عنو لواشي بيجامو بيلو زدين عنو ميلون دويجي لواشي يبي تبي جاب زي جاست فاس لا بيباورو انسونغا غامبا هنگا أذاني جورا با
وشماني جرمي بيجامبو المو الأذان للأذان أذان جولة بيتعلق من أبوز إنسو كبوزة كم مقطع وبا الأذان يتعلق من 12 مقطع تجد وجسني أنا عنها الأذان الأذان أذان جورا بيو قاسي نقول أبوك كلمه يتعلق إلى 12 مقطع منين تكمل أمريكا إلى منين تكمل أمريكا كمي نبيت إلى وجسني أنا عنها دمو أبي جامبو كتلة أبي جامب ست مسجد جوكولا إزجين أقول أذان زيري كومينا بيرش statements إزقول statements right جاوا قامت الله أكبر الله أكبر إيم ندم الله أكبر الله أكبر واقو بيرش أشهد أن لا إله إلا الله واقو سات أشهد أن لا إله إلا الله واقونا أشهد أن محمد رسول الله واقو تان أشهد أن محمد رسول الله ومكاغا حي على الصلاة ومسانف حي على الصلاة ومنانا حي على الفلاح ومينا حي على الفلاح وكمي أه؟ الله أكبر الله أكبر وكمي أقوم لا إله إلا الله من عندكم من يبيرش emirundi kumi n'ebiri adhaani jejjanga eddiŋŋanwa statements ebigambo ebikola adhaani mu statements biri emirundi bijja ne happening emirundi kumi n'ebiri emyezi emeka giri mwaka giri kumi n'ebiri kitegeeza nti olina okusinza olina okukoola Allah right emyezi kumi n'ebiri ng'osinza Allah subhanahu wataala musobo bitegedde oyina okusinza Allah subhanahu wataala ng'omukoola emirundi kumi n'emeka emyezi kumi n'ebiri gyonna girina kuggwako ng'olika Allah yekka gw'oliko Allahu akbar Allahu akbar statement emu tegedde simanyi omusa osobola obisika obulungi kwa Jafari yansembeza dda mungu amusaasi ya rabbi Allahu akbar Allahu akbar tegedde omulungi ogusooka gumu الله أكبر الله أكبر أقوك بيش أشهد أن لا إله إلا الله تلوانو تلوانو أزان statement يسوكا الله أكبر الله أكبر بيكون النبي نبي تغيرا statement يوكو بيري قدامي راذان يوم نجي أقوك بيري الله أكبر الله أكبر إش close يسوسو جزيم then statement يوكسط أشهد أن لا إله إلا الله ندمو أقوكنا أشهد أن لا إله إلا الله وقوكتان أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله وقوامكاغا حي على الصلاة وقوامسانفو ندمو قوكو بيدي حي على الصلاة وقوامنانا نجدام نقول حي على الفلاح وقوامينا حي على الفلاح وقوامي الله أكبر الله أكبر كم نقوم لا إله إلا الله كم نبيش عدد جميز عدد الشهور القمرية جميز كم نمكا عدد الشهور القمرية جميز كم نبيش جدنينا يبقى عم ببينا godjama kitegeza nti miezi kumi n'ebiri era ye statements Allah ziyakola kumi n'ebiri ziyakola n'azikuwa mu adhaani kyolina okusinza ekitiibwa Allah tuula essana ng'oyaziina era nga woosaala haa laba kino ate ekinakyo ekiwooma statement esembayo bakfa esembayo statement esembayo la ilaha illa allahu obo bitegeera bulungi لا إله إلا الله أي المو بيغامبو يميكا سات متي سيمبايو المو بيغامبو يميكا وكينو جيبالا نجي لا إله إلا الله المو أنيوكتا ميكا
laba laba nyukuta ezirimu eno la lam ne alif ezo bidi al ilaha alif lam ha ezo satu illa alif lam alif ezo satu ira tegede Allahu la ilaha illa Allah alif lam lam ha ezo nya obitegereka ogeno zibala biri satu satu ugo munana biri gatta ko satu zibatano kutano gatta ko satu ugo munana then ugateko nya ze 12 emyezi 12 still muchigambe ekisemba yo muadhani yuko ite consistency muroza byajja buzi just Allah yagala omusinze emyezi 12 akuwa dadhani statements zayo ziri 12 nakuwa ekigambo ekisemba yo nga kiri mu nyukuta 12 ayagala omusinze emyezi 12 tul asana ngoliko Allah yekka simple oyo ekitiba Allah subhanahu wa ta'ala kyensembya yo kekano ndoza kubanga obudde bubuno nabo bugenze Allah aganyira omusinze bannange ajib subhanallah la ilaha illa Allah represents the 12 months kitegeza yazina emiro emyezi 12 osinze Allah oyali mwe la ila ali omweka emyezi 12 ngaika go osinza kanse ndiona kano kakuru nyo Allahumma salli wa sallim wa sallim wa barik ali kam harufan min hurufi al-lugha munyukta zituko samu limu rab huruf al-hija istakdamahu Allah Allah ziyakozesa fil adhan yakozesa ken nyukta meka ogeno singananga huruf al-hija twine nyukta abiri musat oba abiri mubiri right either 22 or 23 yes kati kunyukta ezo Allah yakutola mu nyukta meka ezajja mu adhan ogena ulabange nyukta ziri mu adhan eh twina mu alif si esoka wali ku Allah then lam eh neha tukina zibala ne kaf okay kaf aha ne ba mchigambo akbar ne ra ra then tukina kwenda nyiku tena ya shin alright ne dal ne nun tumaliza ne mim and the thing is Allah ziyakosa kwa mahrufu al-hija mim neha nesin aha wow tulikuwa dhani ezenye kutezaja aha yau ain sad nifa zilimeka alif am biri satu nya tam mukaga musanvu munana mwenda kumi nemu minabiri minasatu uminanya uminatano minamukaga kumi na msambu nyukuta kumi na msambu zili presentinga chi zili presentinga iraka zitu sala iraka zeteka zitu sala usali sola tano zili mu iraka mmeka iraka kumi na msambu isola tano zitu sala ziri mu iraka 10 na msambu esola tano zetu sala olunaku ziri mu iraka 10 na msambu zenyukuta Allah ziyakozesa ziyajjayo mu adhan ezinkana nkana ne buli lunaku esola zetu sala obiraka zetu sala akasemba yo esola yakira mukiro cha lailatul qadr mukiro cha lailatul qadr tegede chechiri mwisweti wa swatul isra no isra yakira mu chire chiti bacha isra wal miraj sikadiri a yakira mu chocha isra wal miraj kwa nabi mtu wala bamuja kuno kunsi ne bamuto wala isra wal miraj isura yitiba suratul isra ya 10 na msambu mu qur'an zeraka 10 na msambu eziteka zetu sala don't call it a coincidence tuino kusinza Allah sababu Allah bakume nyenze mufisi atoka lutofus ate kuongera teka teka nsonga ze Makkah. Asalamu alaykum.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله عليه وسلم.